mmeka yenyinza okutakola kubanga bwentunulira emirimu gyonna egiriwe ekiri kyenoonya ebizigo byenoonya ate mbinoonya mu firigi ebizigo byange bijjudde. Go, kale munange nafe okubasanga twasiyagusa uno yansiyagusa nze nakoye bwadda nakoye bwedda ateziramutukedde nno era de munange osula otya mujebalekokale anti balugera nti ogw omwana gundebukanya nga gwe bamwezaalira nga gwe bamwezaalira nange ogwange gwe gundebukanya mwana ino muwala wange omugalanda akuze bino ebyabwe byebalya kipusi fe emibiri gyetugga lwakulya muwogo naye gyabwe giyunduluka lwakulya kipusi oyuyiba wasenga twafunadde omwami era zensonga ezituzunza munange zensonga ezituzunza nayagala je tugenda mikolo era kyenkana gituuse gituuse nayagala je alabe kusenga ayogereko naye atendo muze mubudde butuufu senga muisiza mere kigenda langa 10 abadde alina gyalaga bamuyise ku mukolo ewakyampaama ebiri ebizibu ate nga bwebesiga naye banamulamu atambula mulamu nze kankule wenafumbirirwe wa mwannyina wooyo nga mulamu buli kaseera bamuyiteeno abeera mirimu alina okulabirira wange so kati no yensonga twadde twagala okwogera muko naye mutuyitireko kale oyo yesengawo waddala va mu bano basengabo bali ab'omu kibuga ono nkuleetedde ddala wasengawo waddala wangi mulamu nze nsinze senga era dde muula osula otya muula bulungi muula wuyo muleese ng'ali eyo emirimu bwe gityokofa kyokka mulamu ensonga nengambo wange ensonga kanzi kutwalire nze gwogamba ndi maamawo ate oyina ssengaawo ensonga kanzi muleetere eddala senga muzogere naye muzimale muzituukirize nga boobitegedde kyokka omwami wange ayina abakyala abalala babiri kati ate nze leero sitembadde lunaku lwange naye mbadde njagala gye leero ku lunaku lwange kati musuubize ntya kubanga omusajja oyo omwagala nnyo senga ate abadde ayina n'okujja akyale naye senga nze simanyi obanjagala kyekimu nga bali kuba kati leero lwa valentine lwakitajje ne tusula eno ffembi nze biki byenkola obukyamusenga senga oba ffe tubaviireko ensonga muzittaanye bulungi senga n'omwana kale kyokka mulamu kakati kambuuze nga gw'oli wakumeka anti kati nze owokusala
Igwe wakusatu. Iyenze muto. Igwe muto. Na ikacha ino kubede edi wa mchala mkulu. Ikati igwe muto. Iyenze mchala mkulu. Ate kwa adayagalo kumuleta. Iyenze njagala asure wangelelo Valentine. Like kuchala. Nedda, nedda, kala asure yu na ya tine mbuto ngole, like aje wano. Oh, kumulete. Nange, mpisa za singa. Ah, kakati. Obadde oyagala asule uwo nga leero Valentine. Alimesula mukyala mukulu. Asule wange. Kati musuubize biki? Ngeja ndisengawo. Kati. Oh, ife engeje tuli bakulu. Twakikuguka. Tumanyi. Omuntu bamukwata batya. Omuntu akola atya. Omuntu akola biki. Nkole biki senga. Ah, kati kandabe, kandabe. Biki bino byoyambadde? Empale, anti kati Valentine, kati mbadde nga mbanyambadde ka jumpsuit, okalaba, kona ka red, kamuyita, baby jam, baby jam. Ka red? Yes. Kwe gamba, ogenzo la nga ka jumpsuit, ka jamu korila. Yes. Nedda nyabu, tegenda kola. Yambala kantunga, kakuma mumu. Wati? Hey, kati kanu ka jumpsuit, kasale, kasale, kakomeno. Hey, kasale kakomeno wagulu. Omuntu alabenga ekitufu kyalaba alaba bulungi kakati kachikano kachikano kalaba kano kabira kamwitira dala rakatangala katangala kalaba kalaba kayati kano kota de munda kakati kachikano ke kalega kachikati akai kote kamukachi ha ha tuina de kamukalega tuti kamuka kote otende mu kutega kugira nsiri zileme kuluma oba oyonsa nedda siyo sasenga sinaba kuzala kakati akantu kano kateme. Mkasale. Kasale. Kabide kampi. Dala. Akalega. Mkera bide. Jamu. Mkajemu. Kasule na wala. Wanji. Wansi wachitanda. Wanji. Engato. Teka. Bulichimwe chila. Yamba la kantu nga. Agena kula bideli. Ngatana konkona. Uchika kasa. Ngatana gulao. Mulaba aja. Akulabi. Aja. Akulabi. Mulaba aja. Agarone yoyo. Aha. Yoyo. Nalonda. Nateo. Nekati binobiyo yamba de. Aja kuita sigaro. Sibia usigaro, ndi mchala wese. Kati uguli mchala we. Ngalero, uya galabele ugu. Atenga Valentine. Kona chengu gambe. Kasi nechi lala. Nechi lala, sengache ngambe.